nawe. Abwe nyuma nga nini momo, gwe nabalaga. Yoyo, manange yoyo. Mbozinga, mbozinga nero ina mungeri ndala. Channel B in the nose and Nero Vukosi ne moto we Daxx Kartero. Final channel yali etandika. The final channel. Ojukira tu ajira ngira musawe cha mpira. Musawe cha mpira. Ochali nyako. Eh. Amachi indi ne bagambye wasengu kachite. Eh si chali eyo. Amachi ndi wavali. Yana ne kati. Kati atandikire eyo nge dibe no liko ajange. Awe mirimu neri. Nge biroto we biri. Emirimu de gichanganya bulungi. Baf abantu bafirizibwa magolo gange tachi. Ejitegeza to chali nyako. Mpola mpola lumuna. Fina twali tayalinga. Lumuna lu. Wanange si chali nyako. Kartel. Ejikulese olwa lero egwanga lyo nali kunonya. Ebintu byabawo emikolo ne jibawo ebintu bichangala na Kartel bakunonya. Badamu okuulira nti Kartel yagenda asima gold kitufu. Emiri bakuba nti kale ngabo manya abantu bawa nobekeza ja ratinga bangamba oli mugagga wa gold era nange wenkulabye ne manya nti lere nakwe 10 ano no olaba mining alinga nge mirimu emirala jona okakasa twabera bakaseera ko kuba obulungi nabera bakaseera ko kuba aki obubi mumbera bwetu naye kati nze bwenkulaba kano kaseera ka kuba bulungi kana kaseera ka kuba bulungi tubulire Gold ye kati ocha mulimu owe batadendo ngo wakomye omu. Nda guli mulimu gwange. Guli mulimu gwange guberamu. Akubali lina lisi guberamu nnyonnyoreso nga. Obudde bwambulanga. Akulanga kotido atino. Ne kati tufuna muko time eyo. Nasemba yo kumanyango oli Sudan yo bakuba bubi nnyo. Embere Sudan ngenda ne nkomawo. Bwenjo ne kati nja ina muko challenges zo kubalansinga nti otambula nnyo olumu obw'okwoyo oba wakagenda ate ng'olina okujja eno oba ate okudda eno ate mbakuyita meeting eno naye si kirungi okuba stressed ng'oli stressed na mulimu I think kirungi okuba stressed ng'oli idle kyo kituufu kuba tetwakulabako ggulu tetwakulabako kuba akaaba eyo nalga musajja ye asima gold netugamba kale alabika yakikwasa naye namanyira nnyo okukolagana okuweebwa nyinza okugamba amanyira nnyo okukola dhano okwebwa ate kirungi nnyo omuntu okukola banaye kisinga okukola ne bw'obeera ng'oli ku mudaala gw'omuwino oba muwaa mu katale kasita guba gugwo ng'ofunawo ky'ofunawo kyekisinga Kartel twazeemu okuwulira nti mwaddiŋŋanye ne MOMO19 kituufu oba si kituufu eno da final chance twaddiŋŋana dda mwaddiŋŋana dda ddamu okubeera ffe ogamba okuddiŋŋana kutya okuddiŋŋana mu bino by'emikolo ne mubeera mwembi nti kati mukyale waka tubeera ffenna mubeera mwenna kati waki wali wasirikange ne ngambo zigenda bagamba zannero zijayo bu interview enakwa nga musajja nasembayo nga tukola wano twali kushiba tusembayo nga tuli kwa idini ntale tusembayo kati abantu bakakase nti mwaddi no ekintu kiri bwe kiti zannero olaba obufumbo mbuuli abavubuka bannange obufumbo bulinganga obulamu nabwo bulamu ddala buno bwe tubeeramu nti mubeeramu okusoomoozebwa so okusoomoozebwa bwe kuba kuzze tekitwala bbanga lyonna wabula gwe nakakakana kuba mwe tuyigira ekizibu mwe muli baserebu bwe mubeeramu okusoowagana gaba mawuli kitali kibi si kibi wabula ngeri gy'okikuttemu ngeri gy'okikuttemu because nze olaba zanero sisirika nti mba siwulira ate sisirika nti Betwaka omusajja ali mu binnya mu birombe tawulira kigenda mu maaso eno omukyala bamutwala eno biki Ono banseka nampulira okuwaayira mpulira oku Bwegamba okusika njegene jja kujja kuddoboka tutekeko kagundi kane jja bujja ng'okalaba nga sijja kujja n'enkuba akasimu kange ne kavuga eno ye profession yange mwerabira nnyo nakubanga akasimu kendo okulaba sajja tanzi tekayo message Bulutiki nembusanga eno neri njagala gambe kino nero eno ye profession yange nzolo kumani ngamba kati nero kino kibuzo kya buza nze nina abantu benda bana omubuza na atomera yo yasoma bya bufumbi okay kati okakasiza abantu ti mwaddingana siga kasa bantu abantu bo okakasa Kale kakasa momo nti mwaddiŋŋana. Nga sika kakasa momo. Ya kimanyi. Kakasa nero nti mwaddiŋŋana. Sika kakasa bantu.
wabula kale abalukumi batekeddwa okumanya bonga bo nenze kyenyinza okugamba ekituufu kyekyo omulogo yafa kuba omwana we yadda ate atandika nti bamuloga omulogo yafa simanyi bintu bya Ddogo ate bintu bya Ddogo sibikkiririzaamu nze ugwe Mumbo yagambe Ddogo lya mtwala paka Dubai baby supesi wao lala na duga kale katukube mko kulwali ili Ddogo liba dunji ili kulinyise nyonyi mulwali eh mulwali eh mulwali nenga si ja kugamba bwendo si ja kuwakanya chiche si ja kuwakanya chiche negwembera wajira banga omanyi obero no muntu we mwatu kokolo omukolo katero twamanya ebintu bino banga dene nga biri silent watuka no vayo no gamba kati kanja tulirensi shift change yo neja did you experience it no gama there is something changing wala bikawaliyo omu Nigeria anyenye bintu bi omanyi kati kino kintu kanji kugambe life webera etambo mubera mu ebi ups and downs kakati ate olwa mamwezi basanga bayitegese abalanga tebakoze eki tebanetegeka ebintu bino bisobola okubanga byajja abrupt nekati dementia zizino ezidda zisinga zisinga olumu tezituleka bulungi singa engeri gyozikoze zihandolinzeemu nti wabula nze ninda embeera nekya nenzija bamba nandisa okulaba ekirungi nekiki ekituufu nekitali ki kitali kituufu okusomoozebwa kubaawo era sijja kugamba mbu ntuukiridde nze osijja gamba mbu yatuukiridde wambu neri atuukiridde neri otuukiridde Yadatukiride. All humans they really perfect. Kakabere oli muganda ngali ku kamera. Did you trace? The trace that ukiride. Na ye okusomoze bokina. We handling zotya omanyi kirago omusajja. Yengeri ja handling amu obuzibu. Obuzibu bwe ne defeat size. Eh. Defeat ino bawo. Katate wa nonyonge dokutegera. Bali omanyi bagama anti omukazi yawaso omusajja ne katate wa wasa momo. Kuba momo ye mu defeat says. Baba yali akasuka. Olaba yuno otalo oluli e Russia. Ukraine ne Russia. Momo yali Russia. Akube bizimbe. Ate ngo mulimu gwe gwe guno. Nanto soba kucha. Guno gwe mulimu gwe yagukolanga bulungi nyera ko wamujja. Nze nali manyi nti no. Umbaka wa parliament wabera mu parliament. Kumanga ze ategera nyi bya mateeka. Ndi constituency baya tula. Ne gama ndi mfeno no pebola batu manyi ne yate go tusinga. Ndi umbaka wa parliament ajene nchi ya maninga amusinga kuchala. Nada kana so akudefendinga mosho. Mate chali wako anga momo batunuliranga TV no mwegomba no mulumba yo. Na yate amaulire we gajja ate ga mukuba nyonga alinga takolanga ko mauli. Eka ugambe jimi. Enyanje taji manyi de bana. Ama enyanje tamvubi. Enyanje tamvubi ate. Jo vola banze sivuba siuga. Ah sirinaga enyanje libesanga wa. Nero. Abantu baba kumanyi abe mulimu. Ani atema muta. Ani atema munne ndobo mu kisawo. Musambi wa mbi. Abalefu. Abamusambi. Musambi. Chogamba fetu ye gata ni tukuba mome ndobo. Muli babi. Choyagalo gamba abantu abali eyo. Muli babi. Ani ko omuyitanga agenda omu. Omuyamba. Kati siku yamba. Kadero udde utukutte jobola. Nani kadinze. Nze bwenzija wano nina kyentunda. Bado kulaba eri na gamba kayimba kakapya bakaita batya. Era tubale tugenda kudda ku buyimba. Kadi mukazi wa kadi program interview bwete wegwa. Ye mubuza aki? Kya batu mubuza. Ye kati make up atusewa. Basebo mwana akola make up oyo. Kadi bya make up byabadde byewe byasose. Kati rudde ku muziki. Omuziki guno wagukubanga. Ngagutu ukira mumbera ningambo banayo mwana ona yi asura mu studio tumunonya ko mu studio ze Kampala we bagabe swaza nge wana rerere ndu gamba nge nyimba zitulawo mu time situation ye nyine ndufu kali kabadinga makategeka kubaka tuonga mandi madinganye be honest tulimbo na lukola da nero na lukola da manyi muziki wangwe Nga nyimbe zimuze nakola kati nga situna zita nenga nazikola da mwabera watu olupi olujja olusoka luno okuteebwa anaze si responsible kuta nyimba nze ana ate nyimba zo notutula the management nade nze si olumu sinze timbale kino bani na management oluyimba olu lwateebwa oba oli awo in the sarcastic way sarcastic way tali mwali mwakola do oluyimba lwamwe manager nala banga kino kiyisaawo muyimba Nagamba kampuni yitirawo wanokusitiwe. Nze sija kugamba mbuno it is right or it is bad.
kubanga waliwo abantu abalaba obuzibu mu mukisa babeera bawalaba omukisa muki mubuzibu sijja kugamba mbu management yo yalaba mu blessing in this guys neruno kaluto nze njja kwetondera abawagizi baffe bekyakosa soka wetondere momo lwamuyombya nnyo era terumunyumira munyimba ze zitamunyumira wadde muli mwenna nzolorondo mani walono lulala okusajjala okusajjalata ye ne katikiro ya luogera kuna nalabye kivuboka kiri ku muwala wange wano kigama kusajjalata tukambe liso lyo mukuru bine bizwe byabaawo ne tukambe liso lyo mukuru wadduga olumo ino kuyimbira abantu kubanga abantu abajja mu kivuru tebali kivuru kibagaba bakatera omufurume abagundi muyingire olumo yimbira abantu nisongeze baba balimu tweso kya tulaba naye okakasa atulaba oba lero edu atukola interview egweko nga buzibyo buzibyo zenga mulaba ali mujozi gwa Inter Milan Kati okwetondera MOMO19 nafa abawagizi ba MOMO19 watukosa nnyo kute nyimbe ezo netonde netondera abawagizi fenna fe aba MOMO19 mwenna aba MOMO19 ate manyo nze jam mwenna betonde Daxx Kartel tebali abate amewo aba iya banyumirwa abanyumirwa ato betondera kochi abo bebaze kunyumirwa ndongo bakuba okusajja lata mnyabula mwana buli wako okusajjalata ne tusajjalata yo video yeyo okusajjalata wajikola najikola bade ngenda kusaba mwe kifaa nabikola mbere koko kali si kirunja ate sebe si kirunja okusajjalata aino sojolimba aino okusajjalata no sojolimba Kateyo sebo industry kato jirabi tuvudde yeri mu biswi babi kibyo nabyo na industry olabe tambula oba nze nja kugamba kino nti ndoza abantu bategedde nti an economy is an economy. Industry bagita nga tuli mu kaweefube kuzzaayo baana ku masomero olululu biki sente ziba teziriiwo tusobola okuba overwhelmed tugenda endongo naye kituufu endongo etandise okusala endongo esala zali wamulabye zali ndendwawo balaba Ne wabiwulidde zali jofule rutaye ndongo yasaze kati ndongo yakonye nabadde wasuna beni eyo ha suna beni yakiswa kubakula kitegeeza omuziki ebitufu twabamanye ebitufu Kateyo so nze njagala kumaliza obudde bwo bunambe ekifaananyi kifa long distance naye ebeera long distance laavu y'okuli nyonyonyi esoboka kati nganzi njigezeeko kubakwate obanga ekintu kino it depends twatugambe nyonyi yaleeta obuzibu nyabula kyo kyaleeta obuzibu sijja kugamba mbu nyonyi yaleeta obuzibu oba kino obuzibu tewali buzibu kyaleeta buzibu kiri awo wabula nze ate siri mu ddinaayo wabula kyenkugamba nti buli skedu bwekyuka gye mbadde muliko nti ono kati akolera egindi no nakolera long distance relationship ndoza ye wabeerawo challenges ziba zijja lwakuba nti wabeerawo olumunga gwolaba kyangu okuhandolinga ate mulanga si kyankola kyekuhandolinga ne challenge ezo bwe zijja zikkirize zijje kuba ziba zirimu ekyokuyiga ekisinga obukulu ye final product ewedde etya tutunulira omugaati nga gufulumye naye omugaati guyita mu muliro guyita mu tanuulu ya muliro abannayuganda essaawa yonna basuubireyo etanuulu okubanga eyidde otegedde kyembuuza nkitegeere nze mpita mu muliro ndi mu muliro mpise mu muliro nsuubira otya okubutaba finish product ennungi kubanga ujja kukubanja tugambe kati akaseera kali wafunye hanemuunu bbiri emu yasooka omanye omukwano ogw'okweddamu gunyuma mpulira kituufu gwoba banyumiza okweddamu kutya nze banange kamba andiraba sebolowe natubuzaabuza mwali ne momo ne mwecyanga ne muyombe ensi yonna n'ebimanya n'ogenda mu birombe momo n'ali nyenyonyi neŋŋamba kinze gwekweka nayogera ki bafulumyanga muziki paki wagabe swazange gwafulumyanga muziki tolayonanga na muyimbi saawe n'osobola okunkubamu oluyimbi tekisajja kyamaviiri kibuuzabuuza ebibuuzo nga toyogedde ku zannero sebe ebyo jabifera eri momo naye sinzi naye tubulire abu kyesinga okunyuma eyokweddiganaabulungi ekiseera kyonna ndala ng'olina omuntu oyo gwobeera oyagala laavu nungi ekiseera kyonna ate era ewantu wonna jawo omuntu oyo gamba laavu nungi ekiseera kyonna ddala nga ndi ne momo gwe era gwe nabalaga
yoyo kibagambe tuve wano nawe abu enyuma anga ni momo gwe nabalaga yoyo banange yoyo mbozinga mbozinga nero ina mungeri ndala ah muganda wange nyizo nyizo kuli nyamuti fumaze ah sikusobola na yeye yeah, nawe ku da final channel Daxx kale tujja kuba tumufuna obudde butukutte omusajja abera bize nyo na enyongera wongezi kujukiza Dom Connect Properties Uganda Limited omanyi twafuna ne basiponsa obulango ngembe lyaba Dom Connect Properties bateka message real estate katero gold omufunye jango tuguleke ttaka ne kategori hizo gule ttaka eriye Uganda ogule aliyo mubendo ogula nsozi ogula poloti ogula aso buliwo labe ttaka olaba yo gold wansi katero kakugambe kine ki omulimu guno gulimu sector ya energy jimanyi omulimu guno kuti kakatiwa ku mulimu mtu yina atera mulimu ngo mulimu omulala nga nawe akola ku radio ne final channel ku radio mwezi mulamba ne makuwa sija nazoge nayo sima wano epipe emu akedi ne yimirira eyaze ndi mukutia obakatera ndada mukuyimba it is a final channel be the no we out kati anda omulanye ne tujja kuno nero no wadabu yakuno uno yebo ba halo akubate yafuna nzinga yafuna mmo.